Owa okunoonya akalulu olwaleero akutandikidde Namisindwa kumpi n'essomero lya Rwanjuki Primary School, kyokka wano n'akatale kabaye tekannasala teargas n'anyooka, abantu ne babuna emiwabo. Yeyongeddeyo, kyokka poliisi n'emukiika mu mmotoka zaayo mu tawuni y'e Munamba n'emugaana okweyongerayo. Lwakyasoose okugaana, oluvannyuma n'abalaga nti ayevuddeko, bw'atyo n'adda mu mmotoka ye ne yeeyongerayo n'ayolekera e Lwakaaka poliisi gy'ebadde emugaanye okulaga. Poliisi eyagadde okumukwata n'abuukira pikipiki n'addamu okubakuba ekimooni nga bazzamu okumulaba ng'atuuse abadde bateekeddwa olukuŋŋaana. Era naye abadde akabaka akazindaalo, naye poliisi n'emulagira okwamuka ekifo oba okubakuba mu teargas, naye kyakoze kwe kuvaawo n'ayolekera e Buduuda, kyokka ng'eno poliisi temuganyiza kubaako na waayimirira, era nga bakira buli lwagezaako okuyimirira nga bakuba teargas okutuusa bamutuusa ku kisaawe kya Bumwali e Cricket Ground gye bamukkiriza okuba olukuŋŋaana. He tried to kill Bugisu Cooperative Union. Had it not been for the strong man from Bugisu, Bugisu Cooperative Union would now be history. Nandala Mafabi, thank you very much for standing strong for the Bamasaba. Oluvannyuma yeeyongeddeyo mu disitulikiti y'e Manafwa, kyokka ng'abeeno beerabidde katemba, poliisi bwetandikiddewo okuba teargas, kyokka waliwo ekifo poliisi beekubye teargas mu bawagizi ba POWA, ate n'agenda mu bawagizi b'ekibiina kya NRM abadde bakubye olukuŋŋaana. Ye General Mugisha Muntu owa Alliance for National Transformation akomekereza okunoonya akalulu mu bitundu by'e Teso, n'asaba abaayo okumuwagira asobole okukyusa embeera zaabwe. Abagumiza nti tewali agenda kutabangula mirembe wadde okwonoona ebintu byabwe nga bamulonze ku bwa pulezidenti. Abasuubiza n'okuzzaayo ebibiina by'obwegassi okuli ekyabalimi n'abalunzi n'okuteekawo ensowa ebyobulamu eri Bannayuganda bonna. With irrigation, with the establishment of cooperative unions to help the smaller farmers come together, create capacity, to put in place systems for tractor hire services, build stores, go into processing of crops. There's no reason why anybody in this region would be poor at all. Bo bannawakisobaniriza John Katumbi yeesimbyewo ku bwannamunigina ku bwa pulezidenti, abasuubiza okubalwanira ku kibbattaka, okutumbula ebyobulamu n'ebyobusuubuzi nga bamulonze. Nabadde ateesa mulonde Katumba, abali b'enguzi tuzibajjeko tebaatwala. Nabadde ateesa mulonde Katumba, ekibbattaka kikome. Nteeseza bubi? Nze abadde ateesa sente ezibadde eza teargas, mulonde Katumba azimbe amalwaliro ateekemu n'eddagala. Asuubiza ababodaboda okufuula omulimu gwabwe ogw'ekitiibwa. Bino byonna ebadde biremye Museveni, Katumba agenda bikolako. Asuubiza ebintu bingi byagenda okukolera eggwanga, naffe fenyini gabavuka agenda tusikula. Ate ki ekirala, Katumba wa kika kyange, ye Katumba, nze Kabugo. Tola nti obuwaguzi bwaffe.